bachala nsaba busabi chipsi chicken smartphone smart watch bineme boba kuba malamu nebuno obugambo bwa I love you I can't live without you I've never seen such a beautiful woman like you baina me babi gamba gambe da sabyo nabi kugambe kubo inzo kubo badobi meisinga okirize nebi tumine vyoku papa simanya kuzali na msa joro kubaku wanye kwa simanya kulide ka smartphone mokwano ogenda abasajja ennaku zino kondo mumbu zabula mbute zira vika na ye bangu wa mango kusaba dieni ijo saga lochera bide mchala dieni eza angu iwa na ye chenja ule chiriwo ntitebasa sula sente za dieni ego mkazi goi nokusa sula sente za dieni sobyo nabi kole obugambo bukunyumile buba kugamba ka iPhone kakwate baka Samsung baka Infinix we digidile mchivuga nesingo ofuna olubuto ne bakusaba dieni eno jana otuleekanira mukwano era faba mwabagenda okukufuma mbadde nsaba obugambo bumwabuulira dda mwabuulira uli adda saka mwefule nti mwakabuulira babu bagamba gamba dda so buleme kuugula nnyo byonna biwulire byonna bikugambe byonna bikuke mutima naye ekigambo kyoji ekodowalire ji making a sure nti woteeka eggi lyaffe olaba w'omulamwa tomalaga jajamya ji bakyala nsaba bannange tukodowalire ji nkiddamu eggi eryo likodowalire neyansiza togaba ji lwa smartphone togaba ji lwa chipu sandi chikeni osobola okutematema obummonde obunaakakoko ewaka n'obwewa towaayo jjirwa buntu butonotono bwebuti bannange tuwangane ebitiibwa.